Nsansa okubalaba basabo ne banyabo amanya ne Dobos Rosbe okuva mu ttiimu bijja Jumperz production. Ntwala omukisa guno okubeebaza mwenna abalaba Top TV nga gw'obeeyo olaba Top TV mulimo gw'amaanyi mwebale kusapotinga bijja Jumperz the genius. Mwebale kulaba program ye, mwebale kunyumira buzanyo bwe. Nze mfila movie je Jumperz production. Amanya matufu nze Rose Bay. Nga nkulanga chairperson wa team bije Jumperz Manila. Tuna groups nyingi. Na ye nkulanga chairperson wa team bije Jumperz Manila. Nkulanga vice akulembela production ya film. Kakati ba mikwano tubayita okutweyungako mu Jumperz production tuyinamu ebirungi bye sitasobola na malayo tuyinamu tugenda kuyuga okuzannya ebina Uganda tuyuga okuyimba tuyige buli kimu buli muntu alina ekitone jangu okitumbule jangu tukize ebirooto byo oli eyo owulira oyagala kumanyikwa nga bw'olaba abaselebuzi ab'enjawulo jangu wegatte mu ttiimu bijja Jumperz production ekola ebyenjawulo mu groups tulina emisomo egy'enjawulo eginimu okuyigiriza omuli tusomesa ku bintu eby'enjawulo omuli business tips health tips ow'amaka oli eyo omukyala olina ebyakusobyeko eri w'otuuka mu bijja Jumperz production okakkana abaana ne bakuwa amagezi ag'enjawulo bagamba gakuweebwa muno jangu ofune ku birowoozo eby'enjawulo tujja kuba basanyufu wonna abootegaseeko mwebale kwagala bijja Jumperz mwebale kwagala Top TV mwebale nnyo mwebalire ddala.